Basebo nebanyabo ngenda kuita bakama bange aba Sentinel Bank Masaka to come nga sinaita abashelo olimba oleka one fit in us house ulira man. Muzikirizo okubabuuzaako n'okubaaniriza ku mukolo gwa Joseph ne Angel. Sijja ku following a protocol obwedda Zambali ajogerako obubaka obwaffe butono nnyo bwakwebaza okusookera ddala nja kwebaza omwami n'omukyala kati balutaaya olw'okusalawo. Ekyo kikulu nnyo, tubasanyukiddeko, mwebale kusalawo kwefunira kula lya butufumbo obutukuvu. Bulijjo ntera ogamba lutaaya nti akagaati kawooma, ndowooza olwaliro akawulidde. Tutera okubeera n'okusaba ku mulimu gwaffe, naye ndowooza lutaaya ajja kweyunga kwabo abatera okulya akagaati ako. Nja kwongera okwebaza bataata ne maama abatuzaalira abagole baffe nti omulimu mwakola gwa ttendo. Sijja kuleka kwebaza buli omu buli kyakoze okulaba nti omukolo gw'ababiri bano gulinga bwe guli. Eri gwe Angel Joseph tubadde naye akabanga obwedda nga bye babagamba wano Joseph ffe tumumanyi ng'omusajja omukozi era ow'amaanyi. Omuntu omukozi nga w'amaanyi tusuubira tajja kujuza, ajjabba wa protection, naye ate era tusuubira ajjabba tusaako bye mwagala. Poza ababiri tujja basibirira entanda obwedda bababuulira, naye ffe tetujja babuulira, babuulirira tujja bagamba. Abamu ku babadde mu bufumbo akaseera akatono tulowooza nti temubeera koppa mukole obufumbo obwammwe muleme kutunuulira bw'abalala. Bwe munaakola obwammwe mujja kubunyumirwa, mujja kubukaddiiramu, mujaguze paka ku myaka 43 bakadde baffe ababadde wano n'okusingawo. Tuyina akalabo kaffe katono nga bwe tuli bakozi ba banka era tuleese sente ka ATM kaakano. Munaatoolanga kuno bwe zinaggwawo nga mukuba akasimu nga tuleeta endala. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Tweyanza nnyo Sentinel Bank, nsaba mujje babakupe ekifaananyi n'abagole awo ekirabo emperekeze zikijjewo. Come on, Fredo, it's okay. We are the chosen few. Sure. We are the chosen few. We are the Hajat. You chose me. Banakuomu. I chose you. We're the chosen few. Thank you. Oh, and we. Empire Kasemu, dear way, Trabo, to do you. We are the lucky people.
Thank you, Sentinel. We are your manager. Sabuda. Hey, I'm a fake. No, no, Kora Masaka. No, you go with Kampala. Sabuda. Kamusiro, tuwe yanza nyo, tuwe yanze gaba sentinari Bakura musente, elabade se, ATM Kakati nabu mafuta Mafuta Kampulize kaloza mafuta Aba mafuta baja kawo Sabuna Wendi gidire Ulire mirembe Aba mafuta baja Awo na wamu Sabuna fodo Mudi Federins. Mudi gide. Mudi gide. Mukone mukone mu abafe. Embaga ya katandika. Obita sinara ba mbaga. Manage omwana wa radio mutunda oba. Ikalo samubati. Nange nkore omulimu mu company yo. Baina mulimu. Sinafuna. Omwana wa radio yo. Aliwa. Wo mukadde toyinza mulaba Kale Sabula Kale DJ Ojiro kwata mu Naye ba Abakulu kuva mu government etwala ne government ya fenene nye ya sawa sajja kabaka nga kotadde bishop n'abagenyi bonna abayite tubaniriza nnyo Tetugenda bya kubuulirira kuba ebyokubuulira baabikoze dda. Kimanyi mwebuulirira dda. Naye tuli wano okubeera nga tubajagulizaako. Mbakulisa otuuka kukula ery'obufumbo obutukuvu. Abantu amu ebintu bino babyetwalamu ate ebyobufumbo si misinde nti asookayo yafuna obutukuvu. So njagala twala mukisa guno okuyita Mukama waffe. My Mutesa Sira Ronald, ayogereko jemuli. Banyabo ne basebo, abagenyi baffe abakulu abaleero, Rebecca, n'omwami, tuyina essanyu lingi nnyo olw'olunaku luno. Ffe nga abanamuro oils, nga tutradinga nga Cheryl Blenga ne Cheryl Sentema, Tuina isanyo linji, orara beka, okufuna, obufumbo, obutukuvu. Amanya gange, nze sarongo, roni, Mutesa Sira. Nga, tukora ni Rebecca, mukampani ya fe, ya Namuru Oil. Nalongo tasoba de kuja, na ye, nagamia ntinino kubela wano. Ela, Kura familia yangi, nzine na rongo, tugena bawa yo inte eye nyana. Ate nga Namuru Oil, tugena bawa endo kwaze mwanyi, lukumi. Mutandike ufumbo. Nga muinawu. Mwebale nyo, mwebale ledala. Tuina nechila woche, traba kole de tugenda chibawa. Tubagaliza emikisa gya Katonda n'obufumbo obutukuvu obulungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Roja bompayo kafuru tanka mushero. Sembera mwekubye ebifaananyi. Abashero Uganda. Linda ko, linda ko. Jamu nabuti olabike bulungi. Odda. Anango mwana oyo. Hainzo kukura mwomtima. Chovula kumbaga nze jabu omu. Katisengo weka anyize. Akantu wakatono weka. Kati kumorimba kapata yomba. You know it's better. Share with grandma.